Endobeso. Endobeso. Hello? Hello? Yes, sir. Hello? Yes, sir. Hey, Sabnyabu, nze Mukunja wa BTFM Endobeso. Yes, sir. Hey. Jevali, kwa mkwani. Kali, nawe jevali. Kali, kakati. Mm. Nade njevali nyambe mkwano. Aha. I have some problems. Aha. Ayenga, siya amanyi nenga vya amanyi, because I want to know. Aha. Ina boyfriend, na ye boyfriend wa angoyi. Bila zina kuzino tiza shige la bionji nenja gala kubile onyambe ko ule nsonga ya vinga jewaka nando na o nga buo mkubile nga la gena kwa samu ya nga jana kupikinga na kutala o ya gala na aku watu ya gala na ikati ya omu mkubile wako yisimu jango nshangi wano watu watu inga omani wa mtu nga yuza uza atuli tu wako samu ya ne esimu ye ne vuganenga esimu inge ya mami you know ni sikala nga ni confused ni ngamba banyi ni akuchini sashitegeda ni ngende weka ni nchivira kwa kusini ya mami ila ngira mle mkolo zono gai mle sivu ni sikala nga sitegede ulonji mbo sitegeda teka singa womanyi ya omuntu abantu abakulubano bale ngira mangu waliwa mchali wangu ni tamula na ye mwata yuko kumbuza na yoyo gai wa stole chine mgamba chese ganye na ngamba msanga sanga nyoni hene mwesila kambuli ya nakola na gana na ngamba ujia mgamba wakazi mba manyi weli chio ni ngamba kakubili onyambe kakati kwe choti ya chii enti ya chima nyi mkola gana ya wene mama kwa ata kushosebe ya kubanga chiba business partners zaina nyoshiba gata atine chigala kata tajayo wa uwachi wae gwe musajja omusajja obadde mwagala na gongambi yaba da kunona akutwala autu na akutwala naa wanga mkusoka ya janga na gamba mami ika antwaleko mwale unu autu nga besibe mba mkwano chino inazi mkula namlanga mkwano gwa mami na yaya kile mami ya kito siranga na wajata mubu janga mnivu pati nawe gai na niba mbae na business ya mtu mwamulimo ni bounce nga wichini mami na anyiga kudeti hati nisla nga tegede uchi na yenga mubadde obadde omwagalibi ya dala yes mubadde mugenda out even ne mugenda kone yaba kuru ever seen you know kakati go ya gala kumanyachi nge gala kumanyi nkola gana ya wene mami osita zela ya wa shima kitachari mtani fungatenze na mna batari iwe ngelea mkwano gwe ositegeira ositegeira kakati gwe gwani nge naba sumba gwe naba sumbani nge naba sumba porini porini kakati ate yo msajja yani ye kagolo kagolo kati ate mama wo yani ye kasine kati gwe naba sumba kandawe gwe naba sumba po ori ye kagolo kagolo then my mom ye kamusime katusime kamusime katusime nika kati umaiche tugendo kola tetugenda kulobe sa mama katulobe se nzendaba katulobe so musajja kubanga mama atemu ntu mkulu nyojoli nange lasi nadisa gala ye nyawa kubilo yogari antika kati kuzine ya gai yeriwa ya MTN ee kali kakati bela kutova ako onayagalu kuogira kona ye yes ok bela ako vaa wali ya bali kana hello mkulu kagolo yes sir jie bali na ye kagolo mbabe nkusababu sabi ya chintu chimu ee mvira kumukazi chichicho yugira ku
nkusaba busabye kintu kimunvira ku mukazi bobojagala obere ne mirembe nobula mubo okubera nga weyongera ye miyaka ejienkada joli nakati. What are you trying to talk about? What? Which kind of woman are you talking about? No, vira ku mukazi wange. Vira ku mukazi wange. Kubanga tomanyi je mvudde na mukazi wange. Who is this I'm talking to? I don't know what you're talking about. Mvira ku mukazi wange. Umukazi anti mukazi bakazi banje. Ugamba Uganda na basumba polini ya ha? Na basumba polini. Omumanyi bulungi nyo. Sagala webuze. Njagala omumvire ko olwensonga tomanyi je mvudde naye tomanyi sente ze mutaddemu. Niya tutia mse nkubulira oyo mwana mwana wange zala muzali aliwa naba sumba poli no nze nkumanyi ebanga lyo nazi za malondola. What should I listen sina bye mpuliriza. No uliriza. You are getting everything wrong. Nze mwana zala muzali omwana zala muzali otya kubanga mu you go out nze tete okubana by when you're moving out with her. Yes, she's my daughter kubanga nze uyo nabyo nanga omuntu omukulu ojja kuva ku mukazi wange nabasumba poli ebintu bino byogera ko tobimanyi bulungi sebo. Yes, no you bimanyi. Listen, you can't just call your mwana mutonza de muleze ikibyo anawulira ate mama wengo oyogera ebigambo bwebityo gwe nkuzizza munaziza mulabye nga anaaba ku kifugi buli kimu kyonna akikoze mulaba mwana muto mama wana akiwulira. No, you're talking very bad. Nze kye nkubulira kiri kimu va ku mukazi wange ebyo byonna byoyogera. Listen, gwe uliriza kintu kimu. Oyo mwana zala muzali kale wadde kize tata wa muzali laddala ne mukuzizza abadde wakanga mwana muto nga tuli awo naye kati mama wo onjagaza mama wana awulira atyanga obyogera nti zinjagala muwalawo yo mwana yenyini anaabiwulira atya kibi nnyo mama wo anaabiwulira atya ebyo byokumbuzabuza nti mama wo anaawulira ata sagala kumanya sebole kaleka ensonga zino ziwanvunyizza. It is a very simple thing. Omwana oyo ngenda okufuna nyina nga waali okitegedde. So omwana akuze akulidde mikono gyange kati gi omwana ne maanyi nyina bwe babiwulira tejijja kulabika bulungi. You're getting everything very wrong. No. Ekitegeeza ndi mama weye mukyalawo omwana wange sobola wadde siza muzaali yaddala naye nga mwana wange kati nyina yeze gwe mbeera naye gwe njagala nabasumba. Yes sir. Yogerako naye wuuyo Uganda yuri ya gala mama uyambula mama ngo yambula n'omwana lwa so ina antoni msajia gwe na ye kagolo lwa msajia gwe wa so ina antoni oyonke beli yange noyonka neri ya mama oyambula mama ange kanango nyambula kanange msajia gwe to ina antoni.